Baganda bange mbaniriza kitambire ky'emmisa eno atukuza olunaku lw'omukama olw'okubiri obudde obw'ekisiibo olwaleero mu ngeri y'enjawulo wano mu tikko e Lubaga tukuza olunaku olw'abakyala baaliwo nga 8 naye ffe twasalawo tulukuze olwaleero bannaye mugatte engalo zaffe tukubireko abakyala bonna we bali abeetabye mu kitambiro ky'emmisa eno engalo ate era nga tukuza olunaku luno tulinawo abagenyi abakyala abavudde Mmengo Kisenyi mbasaba muyimirireko batukyaliddeko baaniriza nnyo mwebale kujja twegattako bavudde Mmengo Kisenyi parish wali wansi ba mulirwana abaffe kimanyi bulungi era bulijjo batugamba nti buli mabega wa buli muntu ali wano n'abakyala bennyini waliwo omukyala yakola ekyamaanyi okulaba nti wooli oli mulamu era bwe tubala obudde emirundi mingi obudde obusinga tuumala ne bamaama baffe tuumala n'abakyala be basinga okutubeererawo abaami tebatera nnyo okubeerawo n'abakyala be batubeera emyezi 9 nemukutusitula bw'ogattagatta obudde abakyala batubeererawo nnyo okulaba nti tubeerawo nga bwe tuli mu byonna tubeebaza era tukimanyi bulungi era munanjulira nti bafuddeyo nnyo okulaba nti batuyigiriza eby'eddiini abasajja letufaayo nnyo njogera mazima enna tulina ababeera n'abakyala bafuddeyo nnyo okutuyigiriza eddiini batuwa nnyo obudde ne batuyigiriza era ogenda okulaba abakyala bwe batera okutambula n'abaana nga bazze mu misa kizibu okusanga omwami azze n'omwana waliwo omwami azze n'omwana wano tuba obujulizi omu babiri basatu bana bataano kumi bokka abasigadde naye singa ŋŋamba buli mukyala atambudde n'omwana bayinza okubeera bayitirivu bayinza okutuswaza ffe abasajja so bafaayo nnyo okulaba nti abaana babalambika mu madini kyovaola olumu babawabya n'obbawabya ne babatwala gye baagala so bo bafaayo nnyo baana babawa obudde ffe ng'abaami olumu tetwefiirayo twebaza abo bonna abagezaako okulaba nti omukyala ayitimuka avaayo naye alabikako eri mu bantu ne tuva mu mbeera eri ey'edda najja mu kitangaala batugamba nti baabajja emmanju ne babajja mu ffumbiro kaakati tubalaba naye era tebannawera kuba okusinziira mu byakuŋŋaanyizibwa mu ripooti ti mu nsi yonna tulina bapurezidenti 10 bokka bokka abakyala era wano neyagezaako okwesimbawo mu Uganda mumanyi kye mwamukola ye yasemba so kati olumu tugenda tubazazaayo mpolampola wansi eyo naye at least tulaba nti abakyala bagezezaako okulaba nti bakola ki bavuddeyo emmanju okulemera mu ffumbiro yokka ne kati balabikako singa bwe kyali edda kale nga bwe mutwala obuvunaanyizibwa obwo muvuddeyo mu ffumbiro naye mujjukire omulimo gwammwe mulina okulaba nga mutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe waki ewaka tetwepanka abaana bajja kutukuba eggaali zembalabula nyinza okugamba nti nafuna emirimu obuvunaanyizibwa bw'ewaka n'obuleka omwami takyalya ku mmereyo anti baatujja munne mu ffumbiro waliwo ajja okuyingirayo amufumbire ewoma munaabiwulira so tugezeeko okulaba nti newaakubadde batusitula tetwerabira obuvunaanyizibwa bwaffe obukola ki obusooka nabwo tubutuukirize ng'abakyala era tusabira abakyala ababooleddwa olinaamutunuulira buli kimu bagamba goolo ya kikazi kati ffe abawagira omupiira waliwo abagamba tiyo goolo ogundi gye yateebye ya kikazi siyade ya kisajja bwakuba penati bagiyita ya kikazi okwo kuboola bakyala olimu olukazikazi byamaanyi tobisoba so owulira nti waliwo olujereegerero olw'abakyala bannaye tuveemu olujereegerero olwo bwe tukuba bwe tukola ebintu tukitwale nti n'abakyala basobera so tubasabira abo bonna ababooleddwa abatulugunyiziddwa bangi batulugunyizibwa bangi bakoleddwako ebisobo olw'okuba nti banafu tubasabire omukama ayongere okubagumya abakyala mbavuddeko sijja kubalwako nnyo kuba mulina bingi nnyo bwe ntandika okwogera
sijja kubimala kanzire ne ku kigambo kya leero omulama gwa leero nga bwe mbagambye nti omukama atugamba nti bwe tunaawulira Kristo tujja kulaba ekitiibwa kya Katonda. Tukimanyi bulungi nti omuntu bw'awuliriza ebimugambiddwa naddala nga yeekakasizza yeekenneenyeza omuntu oyo amubuulire nti byamugamba bituufu era n'abiteeka mu nkola, omuntu oyo atuuka ku bingi, atera okubeera omuwanguzi era awona ebizibu bingi era teyejjusa mu bulamu bwe. Tukimanyi bulungi abaaliko abayizi fenna twave waka tugende mu masomero. Lwaki? Kubanga tumanyi nti baticha balina bye bagenda okutuwa okututeekamu ebyamagezi ebinaatuyamba okubeera ab'amaanyi mu maaso eyo twambale zi diguri. Era bw'otugaana okuwuliriza omusomesa wo ebivaamu era biba bwe bityo. Kuviira ddala ewaka bw'ogaana okuwuliriza abazadde era ebivaamu tubiraba nti yajeemera bazadde be. Kaakati ne mu ssomero bwe kibeera, ekikujja ewaka okugenda ku ssomero kubanga olina ky'obulako, olina kye weetaaga okutuukako naye tosobola kukifunira waka, olina okugenda mu ssomero ate okifunira eyo. Bw'owuliriza abasomesa bye bagamba ate osobola okutuuka ku buwanguzi. Wiikendi ewedde tuulidde amasomero ga mirundi ng'etaano mu wiiki emu nga gookeddwa. Si basomesa bye bagwokezza naye baki? Bayizi. Naye nga bw'owulira ensonga waliwo erimu nabadde ndaba ttivi emu ne bagamba nti abayizi baabagaana okuba endongo ku lunaku lw'abakyala kyokka ng'essomero ly'abalenzi. Bamuga babaga nti tetugenda kuba ndongo leero, ssomero terigenda kusobola. Ne bagaa katulyokye ne bookye essomero lwa ndongo ne beerabira ekyabaleeta ku ssomero si ndongo naye kujja kulaba nti bagunjulwa. Abalala nti baabagaanye okugenda okusamba omupiira ne ttiimu n'amasomero amalala kubanga essomero lyabwe lyadde teriri bulungi mu byaki mu by'ensimbi. Ne bagaa mutugaana mutya okugenda okusamba omupiira essomero ne balikumako omuliro ne bayokya ewali emmere gye bagenda okulya era obusiru obwo n'oyokya ate emmere gye mwaliridde era abaakoze ekyo ne babagaa mudde waka kuba babadde bagenda kubaliisa ki emmere baagyokeza mu sitoowa ne bookya kompyuta ne bookya ebitabo bye basomamu. Kati n'ogamba abantu bano bawuliriza ddala banaasobola okutuuka ku ebyo beegomba? Bwe tutawuliriza ate tuyinza okugwa mu buzibu abo kati bazze waka tetumanyi bwe banazzaawo essomero baana basobole okuddayo. Tuwulidde mu vanjiri eya leero nga Katonda Paatiri atulaga mu budde obw'okufuuka obulala Yesu abadde afuuka obulala. Katonda Paatiri eddoboozi eryo livudde mu ggulu ne ligamba nti ono ye mwana wange omwagala gwe neesiimiramu mumukole ki? Mumuwulirenga. Ebyo abadde abigamba abatume naye nga naffe abalala abitugamba nti bwe tunaawuliriza omwana wa Katonda lwaki abibagambye ku lusozi luno? Kubanga baali balabye ekitiibwa eky'amaanyi ne bagamba tusigale na wano tuzimbewo ensiisira ssatu n'abagamba nti okutuuka ku bino mulina okuwuliriza omuki omwana wange era nkiwa balayika baamuwuliriza kubanga kati abatume abasinga baki batuukirivu baatuuka dda mu kitiibwa ekyo. Naye mu ssomo erisooka tuwulidde nti Ibulayimu yawuliriza Katonda era n'akkiriza. Okumanya yali musajja mukkiriza era n'awuliriza Katonda. Omukama yatuuka n'okumutwala ebweru n'amugamba bwali budde bwa misana, wenna tumanye obudde bwa misana, n'amugamba tunula waggulu obale munyenye. Ibulayimu n'akkiriza naye obudde bwa misana munyenye osolo ziraba naye kyova atumuyita jjajja w'abakkiriza kubanga yakkiriza mu ngeri gy'otasobola na kusuubira. Budde bwali bwa misana n'amugamba abale munyenye ezo n'abazzukulu we balibeera. Batugambye Ibulayimu olaba n'akkiriza. Kaakati naffe batusaba nti bwe tuba twagala okufuna ekitiibwa eky'amaanyi okusingawo tulina okubeera n'okukkiriza ng'okwa Ibulayimu. Yakkiriza ne w'otandisuubiridde nti anakkiriza. Mu kukkiriza naffe tukkirize bulijjo omukama by'atusuubiza. Mirundi mingi tumuwakanya ky'ova olaba tetutuuse ku ebyo bye twagala mu nsi muno ate bijja kutulemya n'ebiri eby'omu ggulu. Tukkirize era tusuubire nti omukama ebyo yatusuubiza ajja kubituukiriza. Tuwulidde nti Peetero bw'alabye ekitiibwa kya Katonda n'asaba
basigaleyo na Yesu tuchimanyite yabasigaza yabaka tulina okuddayo wansi tukolerere ekitiibwa kino era yabazaayo ne baddayo wansi tuwulide tine basirika n'okusirika tewali muntu gwe nagwe baakola ki gwe baabuulirirako kino kituyigiriza nti mu bulamu bwaffe tuyinamu obuwonvu n'obuki n'obukko leero oyinza okubeera waggulu enkya n'obeera wa wansi naye ebyo byonna obuwonvu n'obukko egyo misalaba gye tulina okwetikka tuleme kunenya bannaffe nti batukkiriza wansi bokka wansi ng'obadde waggulu ate ddamu okole n'amaanyi okulaba ng'oddayo okutuuka ku ki ku ntikko naffe mirundi mingi tugwa mu Kristu waffe ne tuddayo wansi naye omukama atusaba tuddemu tusituke nga tuyita mu sakalamentu eryo lya penetensiya ate nga tukola ebyo omukama byasa ate tuddemu tuyimusa ekitiibwa kyaffe n'abatume bye baakola bye badda wansi ne baddamu ne bakikolerera kakati baddayo mu kitiibwa ekyo ekya waggulu tuleme kwekwasa bannaffe waliwo abaakubwa mu kalulu naye nga ne kakati bakyanenyekereziya nti yebakubya akalulu addamu weesooting egenda obuuza abantu baabakuba akalulu nti banne lwaki mwankuba kakati bwe banaakubuulira ensobi zo oddemu ozimba omusingi bupya tulabyeko abavuddeyo ate ne bamala ne bakola ki ne baddayo genda weesooting oddemu ofuna ekitiibwa kyo kye wakola ki kyewalina osanga ali wava ku mulamwa teweekwasa bantu obulamu bulimu obuwonvu n'obukko leero weekend eno bakuba nnya kwemu weekend eddako n'okuba ssatu ku bbiri ng'ate mulimu ne hat-trick oba ntegeerekeka bebityo bwe bibeera bagamba twagula faaji naye mwakirabye faaji yakubye goolo ssatu ng'ate kuli ya kikazi nga bwe mugamba zonna zadde zakisajja so n'ekirala kwetaaga okuzuukuka baazuukuse maanyi yazuukuse nekuba omusajja eggulo kwetaaga okuzuukuka tutegedde okuva mu tulo tulabe ekitiibwa kya Katonda abatume ekyali kibalemesezza okulaba ekitiibwa kya Katonda tuwulidde nti baali mu ki mu tulo bangi tulemereddwa okutuuka ku bitiibwa bye twagala kubanga twebase tuli mu tulo bangi twagala obugagga naye twebase mu tulo twagala obuwanguzi naye tuli mu ki mu tulo batugambye abatume bwe baazuukuka ne balaba ekitiibwa kyaki ekitiibwa kya Katonda naffe tuve mu tulo bwe tuba twagala okugaggawala bwe tuba twagala ebitiibwa byonna byonna tuve mu kwebaka abamu twagala obugagga naye twebaka n'okusinga emirambo omukama atuwa obudde butono ku nsi tubukozese tujja kwebaka nga tufudde emirembe gyonna tujja kuwummula kyoba tuwa wummula mirembe ojja kwebaka ng'ofudde naye waliwo baasi twagala ebyobugagga naye twebaka ng'abafu obudde bwe twebaka businga ate bwe tubeera nga tukoleramu omukama atusaba tuve mu tulo ng'abatume bwe baakola tujja kulaba ebitiibwa nga bizze naye mu by'eddiini abasinga tuli mu tulo twebase omukama atusaba tuzuukuke tuddemu tulabe ekitiibwa kya Katonda naddala mu budde buno obw'ekisiibo tujjukire nti omukama kye kitangaala kyaffe ng'oluyimba olw'okwebulira bwe lugambye era alina obuyinza okukyusa obulamu bwaffe nga bwe tuwulidde mu ssomo eryokubiri pawulo omutume ng'atugamba nti omukama alifuula emibiri gyaffe egitalina bwe giri n'agifuula ng'ogugwe ogwaki ogw'amaanyi omukama tumwekwateko kye kitangaala kyaffe bwe tunaamwekwatako ng'ekitangaala kyaffe ajja kukyusa embeera y'obulamu bwaffe eyali tamanyikiddwa ate akufuula omuntu owaki ow'amaanyi obudde buno obw'ekisiibo budde bwakuwuliriza mukama budde bwakwejjusa budde bwa saala kwambuka ku lusozi mwekereziya mu bayibuli boogera kwambuka ku lusozi kaba kadde kasaala abatume okugenda ku lusozi basisinkana omukama era ne balaba ekitiibwa ky'omukama naffe mu budde buno tusabibwa okubeera nga twegayirira tusobole okulaba ekitiibwa kya mukama era bwe tunaagoberera ebyo naddala ekyokuva mu tulo ekyokubeera n'okukkiriza ate n'ekyokumanya nti bwe tukka tulina okuyimuka tuddemu tukolere ekitiibwa kyaffe tujja kusobola okulaba ekitiibwa kya Katonda omukama abeere nammwe.